Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala lye mbaleetedde, mbaleetedde eddagala eriyitibwa magejjo, mbaleetedde eddagala eriyitibwa magejjo omunene. Abantu abasinga magejjo oyo gwe mumanyi. Magejjo wa mirundi ebiri, waliwo magejjo omutono n'obaawo ne magejjo omunene oba ow'ebikoola ebigazi. Y'oyo gw'olaba ow'ebikoola ebigazi oba ebinene, oyo naye ayitibwa magejjo, bwe kityo bwe kiri. Njagadde omwetegereze bulungi nnyo, naye y'oyo gwe bayita magejjo ow'ebikoola ebinene oba ebikoola ebigazi, bw'atyo bw'afaanana. Magejjo oyo ddagala ddungi nnyo, liyamba nnyo ku nsonga ez'enjawulo. Okusookera ddala, magejjo oyo osobola omukozesa ng'obadde olina omwana, ng'olaba omwana sayizi ntono, naddala omwana oyo ng'akyali muwere, osobola okubeera ng'oyenga eddagala eryo n'obeera ng'onaaza omwana oyo. Omwana oyo bw'obeera omunaaza, toteekeddwa kumunaaza waggulu ku mutwe, otandikira mu bulago ng'okka wansi, omutwe oguleka toguyiira ddagala eryo lye bayita magejjo. Eryo likola bulungi nnyo okusinga ku liri eddala, lijja kuba likuyamba. N'ekirala, bingi ligezza ebintu bingi, abakyala ndowooza mukitegeera, liba lijja kukuyamba ku nsonga y'okugezza. Wansi awo nja kuba mbakolerayo ka vidiyo nga mbalaga engeri gy'olina oddikolamu obudde bwonna, naye ng'oyo ayitibwa magejjo. Njagadde mubalage magejjo oyo akuumibwa waka, oli amusimba n'amukuumira ewaka, era bamukuuma nnyo kuba mulungi nnyo, n'abakyala ab'embuto batera omukozesa. Njagadde mubalage ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, kuba oli omutono namubalaga namuteekayo, kati njagadde mbalage n'ono naye mumwetegereze mumulabe. Abasinga nno ate era ono gwe musinga okutegeera, njagadde mubalage mulungi nnyo, akola bulungi, ayanguya, naddala ng'olina ekyo ky'oyagala okugejjesa, abeera ajja kukuyamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba, mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.